nazingala nga mukumpomera kunyenyeza n'obulya ne nkunywa n'abakutunda ndeka bakutte ku ttama nga baabakyawala gyembatiribiza enteke nga nti tumuwuta n'okukira supu w'enkoko gwabanga mugomyo ng'oluusi tukeera mu nkoko ffe eddoola tetwekonza nga tuli balenzi ba nnusu nga ngusunda n'ekyalo n'ekimatiza lw'okugwa mu basheya nze gw'olaba mpitwa ssebo manni n'ekiwanga kiirugalika bita okutamira bibbiyo okipanga nzikasatu natumasaamasa kukira ebisibo bya nnyanga ffe tetuyita bano ba buyonjo obumboneka ku mikolo nafuuka muntu mulamu baana ba ssebe yali omukonyi w'endigi zona ddipo nazigala nga mu nonda nno mubikola bazadde okuzaala muzaala n'okuya ne muweerera ne musabira abaana bammwe oyo mutawani wa muntu omwana kayamuteekamu ne school fees babeera bafuuwa oluzungu naye ng'alumalira mumuwala giso todde awo n'oweerera buweerezi mu butamitanga enginiya Dr. so and so omuwaana bambi musabira abaana nze nkubuulira lutabuka butabusi n'ebiranga embeera eganye kale tubaniriza amakya golnako lyonna gemusinziire okubanga ate mutulaba eno eterefayina ey'obwakabaka ba buganda tuli pad by banafu aba buganda ku mbukya kyakunywa kirungi nyo kyenkubiriza okubeera nga ate weefunira mu kaseera woofunyeemu obudde okunywamuko kakunywa kalungi akasengejjeddwa obulungi banafu aba UNBS bamala dde okubanga ate bakoonamu so genda obeere nga ate okeefunira embeera ebeere ng'eyongera okubanga ate ekutereerera kale tabula property services batunda ttaka obasanga nasa na ku stage ey'okumastoowa abakutegeeza nti ng'omwaka guggwako ekirabo ky'osobola okuba nga weewa ggwe kekirabo ky'ettaka n'omanya nti n'omwaka guno ngumazeeko nga ndirandira odi era nga nzimbyeko wano balina estates ku makubo gonna agafuluma ekibuga Kampala ate nga poti zaabwe enteeketeeke bulungi we ŋŋamba okuteekateeka zibaamu buli kimu zibaamuko amakubo zibaamu amasannyalaze zibaamu amazzi so buli kimu ky'oba weetaaga okusetolinga okufuuka landira odi osobola okubanga okisanga ku poti zabannaffe abatabula property services kale genda ku offices zaabwe zisangibwa nansanaawo ku stage ey'okumastoowa bwevaamu ku mastoowa tunula ekyemmanga walakatale kali mukala myufu awo ogenda okusanga bannaffe abatabula property services ku nsonga zonna ez'ettaka zeweetaaga ate awo ng'ovuddewo bannaffe ba arapex tyle adhesive cement asiba tiles genda mu hardware zonna mu ggwanga obeere nga ate weefunira arapex tyle adhesive arapex tyle adhesive atabudibwa bulungi okuyamba gwe omusibi wa tiles ekisooka okukola omulimu omulungi ogugenda okuwangaala ate gukuweese ne bakasitoma abalala then nayamba gwe omugagga ali mu kuzimba ebizimba essaawa zino nti omulimu gw'ogenda okukola gugenda kuba mulungi nyo togenda kudda mu ddabo wa kakati bw'ogenda mu hardwares ng'otuusa okusiba tiles adhesive katale kwali mungi naye owa arapex tyle adhesive nkusaba obeere ng'omuwaako omukisa okumugezesa era nzikiriza bw'ona amukozesaako togenda kudda mukukoza adhesive mulala kubanga wanjawulo nnyo ate ng'akolera ddala byakola ng'abikola bulungi nnyo kale oyo arapex tyle adhesive abasimba automotive bakuletedde pikipiki emanyiddwa nga big boss pikipiki eno ya big boss ezze kuyamba gwe omuvubuka akeera kusimulula n'ondaba oyinza okuba pikipiki gy'obadde ovuga ya mugagga oyinza okuba pikipiki gy'obadde ovuga ebaddeko nnyiniyo ng'akasente okakola naye ng'akasinga okatwala wa mukamaawo buli kimu mubulamu kirina ekiseera kyakyo akaseera k'okukozesebwa kabeerawo naye n'akaseera k'okufuuka boosi wo kabeerawo bw'ofuuka boosi wo tekitegeeza nti nno kakati tandika okwebaka y'ensobi ffe gye tukola nti ofuuse boosi naawe oyagala tandika kukuba ssimu ng'oli waka nedda kakati kufaina abaavu guba kaba kaseera kakutandika kweyongera kukola simba automotive kye baba batudde pikipiki eno ya big boss ofuna emitwalo gy'ataano n'endagamuntu yo n'ofuna n'abakweyimirira babiri n'endagamuntu zaabwe n'ebbaluwa ya lc n'ogitwalayo ewaabwe bw'ozitwalayo ewaabwe bakuwa pikipiki n'otandika okugivuga ku kibanja mpola nga bw'oteekayo ssente mpola mpola kitegeeza ki nti genda mbanafu basimba automotive weefunye pikipiki eya big boss otandika okukola ssente ng'owa butereevu abasimba automotive ate ebbanga bweriyitako kitegeeza nti pikipiki egenda kufuuka yiyo kale enamba yesimu ndoza ngenda kubangi bawa mu maaso awo sooka otuwa ekiddako awo kale nze nkimanyi wali abantu abakola ku weekend wali abantu abakola ekiro naye wowulira nga okoyemu ngaoli a little fatigued ng'olina mulimu wobeera ngaoli stressed naye nga just mubiri gwe guganye respondinga n'obwongo obwo genda okole ku massage genda okole ku sauna genda bakudda
yabirizeko gwe ng'omuntu olumuntu kola nnyo nene tuyokuwa kenja ulu uli sente zoka nwa wazi tumia gena ku Platinum Wellness Spa. It is a spa eyo mlembe nno atenga services zabwe nungi nnyo nnyini ddala atenga tebazireka na kiryawo so madensa bo bakubireke simu bagambe kino kyo yagala okukola kuba baina sauna baina steam bakola massage zabuli chikaba ekola facials scrub waxing nebidala binji nnyo bakubireko ku 0708 84 24 21 basangibwa lukuli nanganda road ngolinga kwa teche chikuwa chebuziga oja kwanga kapando kala kumkono guno ogweche manga kanene kukubao baitao ku Platinum Wellness Spa semaduka gagade fabulous premium hypermarket njobo gendo kule shopping eye waka bakola wholesale bakola retail oyagala kusubula just bintu kutandika oka business ye fabulous premium hypermarket kuva manga agenja ulo atenga bili kumutindo omlu nyonjini dela basanga kuna Mirembe Road opposite parking kade atenga bo aba Ivan Uganda abakuletedde eddagala balita joint need agenda mu pharmacies ezikuliyo kumpi azonazo nno bagamba wetaga joint need abomumira akuyemba ko kuza obusomyo mu magumba obusomyo buno bwe it is a fluid ebera between your bones okuberanga zitambula bulungi nyo nga tezikuluma nga magumba ga muvinga bulungi nyo so oba muzadde we yakabo bulwaddo buli mulagirire oba ligule oliwereze oba gwe kenyini asangiwa mu pharmacies ezenjawulo joint need Kali, ogera kunyiza kunambao. Banafe, tugende mu kikadde gena kubera yo Saturday December, right? So jango berenga tonyumirwa abayimbi okuli Chance na Lubega, okuli Abdumulasi, okuli Kabuye